Nkulamusizza nnyo mukwano gwange akyewaddeyo n'okkiriza okuba nti otambula nange olunaku lwaleero. Amakya malungi ag'olunaku olwokusatu nga kwagaliza Mukama Katonda abeere nti agakuteeramu omukisa. Naye bwe tuyingirira ensi ya Wakamanya tebinnaggwa kubanga nga tumaze okuba nga tulabye abasajja ab'eggwanga lya Russia engeri gye basobodde okubanga batimpudde ettanka ya bannaabwe ne bagirabisa nnyo n'owa Ukraine sebanyize. Era mu kunyiga kuno musajja mukulu Volodymyr Zelensky avuddeyo n'atuuka okubanga agamba amagye ge naye mwategedde omuyaaya atukubye nnyo ennaku zino. Omuntu asobola kukuba n'akuwambako ebitundu n'akubira ttanka ze ez'omutawaana n'osigala ng'okyamutunuulira butunuulizi namwe mugende mukuba amafuta ge. Nti wakati mu kwagala okubanga akyusa ku mawulire galeme kubanga gali dominated by Russia ekubye Russia ekubye Russia ewambye abasajja ab'eggwanga lya Ukraine beegaganudde ssebo nabo ne balyoka bakwata egimu ku mizinga omusajja omumerika gye yabasimba ne balyoka balumba amatwale ag'omusajja omu Russia ne bagakuba. Wabula njagala nkujjukizeemu katono nnyo nti eri gye twatandikira abasajja ab'eggwanga lya Amerika abo obutafaananako na Mufalansa n'omusajja Omungereza Abamerika baalemera ku Zelensky ne bamugamba ebiteete bwaffe bye tukuwadde tetwagala obikozesa ate kukuba mu teritori ya Russia tobitunuza Belgorod, Brinyansk, Kurusiki, Rostondon wabula osobola okubitunuuliza amatwalo mu Russia gaabukaliddemu mu ggwanga lyo erya Ukraine. Ekyo nno kyakangamu abasajja ba Ukraine bagamba bw'obanga ddala otwagaliza kuwangula lutalo lwaki ate otuuka okubanga otukugira ffe omusajja okubanga tumulumba tumutimpulira ebya ddala eri mu matwale gyali munda mu ggwanga lya Russia. Kati ekyo Ukraine ebadde ekyafuddeyo kubanga bw'etyo ekyekuumirako nga y'ensonga lwaki nti bw'etuuse okubanga ekozesa emizinga egy'omusajja Omumerika gye yabasimba okutandika okubanga bagitunuza mu matwale agaba Russia. Tebagitunuza ate eri ddala mu matwale ebitundu ebya Russia ddala wabula okujogana matwale Russia ge yawambira mu Ukraine naddala ekitundu ekya Luhansk ekyo kye batuuse okubanga beefunyiriddeko okubanga bakuba. Abasajja ab'eggwanga ya Ukraine beyambisizza emizinga gy'omirika ekika ekya Atakmos ezo ne long range Atakmos missiles ze bakutteko ne batunuza matwale g'omusajja omurashi eri mu Ukraine mu bitundu gamba nga Luhansk ne bagamba nafereka mwana watu tubeerenga tukikola. Amawulire gatulaga nti gibadde emizinga egiweleddeko ddala egituuse okubanga gikuba civilian infrastructure mu bitundu gamba nga Luhansk era ng'abantu batano balambirira bwe batyo mukwano gwange balumiziddwa wamu n'okubanga bakosezza ebizimbe ebituuse okubanga bikwata jahannama. Si bizimbe byokka wabaddewo ne oil depot ey'abasajja ab'eggwanga lya Russia nayo nga siba abasajja ba Ukraine batuuse okubanga mukwano gwange bagikuba. Okusinziira ku mukulembeze w'ekitundu kino ekya Luhansk bamuyita Leonid Pasechnik n'akakasizza bino n'agamba kituufu Ukraine bw'etyo bweyongedde okwoleka obutujju bwayo okulumbagana natamayumba gasulwamu abantu ba bulijjo n'okulumbagana n'okwonoona ebintu ebitalina kakwatisaako n'amagye aga Russia wabula nga bo bafa kimu nti naffe leka tukole ku mawulire ensi etuuka okubanga egasoma ne ku KSO gatambule nti omusajja owa Ukraine alumbye amatwale g'omu Russia n'atuuka okubanga bw'atyo nno agakuba. Kale nno mu kiro eky'olunaku olw'okubiri abasajja batubuliddeko nti obulumbaganye buno bukozeseddwa tewali kubuusabuusa ng'abasajja bakozesa zino surface to surface metakite ku missile systems okitegedde anti ekyo tuyita attack muze nti ame tactical missile systems zikozeseddwa okubanga bwe batyo nno mukwano gwange bakuba. Emizinga egiringa gino baali basajja ab'eggwanga lya Amerika baasiima ne bagamba leka bagigabanyizeeko omusajja gwe bayita Zelensky atuuke okubanga yeebeereramu kubanga wetunaba tetugimuwadde ebya ddala ajja tuuka okubanga bw'ati azikira omulundi gumu ng'abasajja ab'eggwanga erya Russia nga bamuyisizzaamu eggaali egy'okumuleka ng'ali awo kyenka naayita tembo. Okusinziira ku Luhansk People's Republic abasajja bakulu batubuulidde nti bana bataano abalumiziddwa babadde bakozi mweno oil depot bwe batyo nabatwaliddwa mu malwaliro okusobola okubanga bafuna obujjanjabi era nga batubuuliddeko wakati mu kubanga baddusibwa mu malwaliro emergency services basigadde bagezaako ate okuzikiza omuliro. Ukraine is compensating its defeats on the front lines by shelling civilian targets ebyogedde omusajja Leonid
pasi chineke nti kino kimura bakoru nakoru alero Ukraine egezako kwegumya gumya egezako kwagala kubanga bwetyo eragensiti na yi nachekoze kwegamba oluvanyuma lokubanga ekubiddo binyo mu bitundu ebyenjawulo ne bagirekanga teteredde olwo kwagala okwekunsolinga naye sala wetandika okulumba ebitundu by'abantu ba bulijjo era ne batugamba obulumbaganye buno budamage nze e high pressure gas pipeline wamu ne power line ze ziri mu kitundu ekyo era nga kikozinze nate blackout mu matwale ag'enjawulo ekyo kitegeeza masannyalaze kuba nti gavuddeko mu bitundu ebyenjawulo ebiri mu Luhansk People's Republic ono wa Ukraine yatanudde okubanga bwati alumba wabula neetaaga okutegeeza nga Minister of Defense y'eggwanga erya Russia tennaba kubanga bwetyo evaayo okubanga etuwa lipote yenkomeredde ekwata ku bulumbaganye buno Ukraine bwekoze naye ngaate yo mukulembeze wa Luhansk Leonid Pasechnik yasinze okubanga bwati avudde okutuuka okubanga atubuulira ekibadde mu kitundu ye mwennyini kyafuga sabiti nambe yakubiddwa emabega abasajja ab'eggwanga erya Russia nga beeyambisa air defense system zaabwe baasobola okuintercepting zino attack muzaali 15 namba tugambye sabiti gye twakubye emabega abasajja abarasha baakubira mu bbanga wo attaki muzi 15 ezo Zelensky yaji azisukumye zigende zituuka okubanga zibobonga ebitundu ebyenjawulo omusajja omurasha byafuga nga zaali zitajitinze oil refineries ne zitajitinga energy facilities n'ebintu ebirala ebyenjawulo mukwano gwange ebiri mu ggwanga erya Russia naddala ne mu bitundu ebyobuvanjuba obw'eggwanga lya Ukraine omwezi ogwokuna gwabadde gwaggwako abasajja ab'eggwanga America ne bakonfaminga nga bagamba batya nti kitufu Pentagon had secretly shipped an unspecified number of long range missile to Ukraine as part of an arms package announced by Biden. Mu mwezi gwali gwakusatu awo masekati Biden yavaayo n'atuuka okubanga asuubiza nga bwe yali agenda okukwata ebiteretebwa abisimbe abasajja mukwano gwange ab'eggwanga erya Ukraine era bw'amala okubanga akisuubiza baatubuulidde mwezi ogwo ogwokuna nga guggwako nti omusajja biri bye yasuubiza mu maaci yabituukiriza naye mu ngeri yabadde yakyama yabikoze mu ngeri ya kimpukumpuku n'akwata emizinga ssebo n'agisimba abasajja ba Zelensky n'abagamba mbaagaliza muwanguzi mugende mukube mute ngeemu abamusobodde atusobole okulaba ng'omusajja omurasha oyo tatuuka kubanga atwewaanirako n'okutuswaza mu dduniya nti twasobola okugatta amaanyi naye ne tulemerera okubanga naffe tumuggunda nnyo kati abasajja baatugamba nti ekiruubirirwa mu kuwaayo zino attaki muzi eri eggwanga erya Ukraine was to put more pressure on Crimea and allow Ukrainian forces to touch the peninsula more effectively nti olw'okuba emabega eri yonna Ukraine yalinga egezaako okulumba Crimea naye nga mukwano gwange nga bigwa butaka ati bano abasajja balowooza nti senga omwana olusobola okubanga lwaki litumuwa ebiteretebwa bino biyina obusobozi okuwuttula ne bisesebbula eno Crimea olwo omusajja omurasha n'atuuka okubanga ye mwennyini yeesabira lwakiri bagendeko mu nteeseganya atwaha magambo abali South Africa team yonna ba Dawson Budingi bandabire abasajja bange basemwanga Musa bagamba batya abali mu Bungereza waliwo omusajja wange awo omufuti w'obwakabaka bwe Bungereza Shabar Ranks bandabire abali mu America waliwo mukwano gwange awo Jamada Mumbere Kabulada asobola kukwerabira ssebo Po Ntale gw'owangalira Boston abali Massachusetts mugamba mutya mikwano gyange bano ba Lauberi abasajja bamukisa Innocent Bonana abali Japani mugamba mutya Bwana Kavuma Abdul Karimu Sakone Muhammad Kamanzi amukirize nanyini waka akomewone ebindi.